everything is gonna be fine. King Saha munange asususe wali ate Spice Dana nga batuuka wali ate mu press conference eza Spice Dana munange gwe alaba Jamina Tiyugi ate nga n'omukulu Bobi Wine munange olunaku olwaleero wali ku kitebe ekya NUP munange babadde bajaguza olunaku lw'abaliko obulemu wali ate munsi yonna era nga wuuno munange ate Bobi Wine abagabudde n'abayimbira ate n'oluyimba ate wali wonna ngenda kubeera nga ntandika ate wali ne mwana mulenzi ate King Saha tulabe akatambi kano munange akatwedize ennyo wali ate ku mikutu egy'enjawulo munange nga King Saha ne Spice Dana bambi nga beeraga ate wali omukwana ate ogw'enjawulo nga batuuka bambi ate mu press conference za Spice Dana naye nga bwe kiti munange ate bwe kitambudde esayidi eyo era nga boolaba bakirowedda nga amukutte ku mukono wali ate nga bambuka ate wali okugenda ate wali omunange ate okutuula okubeera nga ate bakwasaganya ate ekya press conference ate wali wonna naye nga munange press conference etambulira ddala bulungi nnyo era nga ebibaddeyo bigendera ddala bulungi nnyo esayidi eyo nga nvuddeyo ewa King Saha era nga ku sayidi y'emu King Saha era tutegeezezza ku wali agenda ate wali London era ng'agenda kubeera nga abasabula omuziki ab'e London ate wali wonna bwe kityo munange ate update wenkyekizeko ate wali ku King Saha kakati nkuzizza munange eno omukulu Bobi Wine munange olunaku olwaleero era nga bwe nkutegeezezza era nga Bobi Wine munange akubye munange olukuŋŋaana eri munange ate bekikwatako okulowooza ennyo ku bantu ab'enkizo nga bano munange abaliko obulemu ate wali wonna ekintu kibeere nga ate kikwasaganyizibwa kakati nno avuddeyo munange ate nakuba omulango ogwo eri gavumenti wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga omukolo munange gwetabiddwako abantu abaliko obulemu okuva mu ggwanga lyonna n'abakulembeze munange ate ab'enjawulo kw'ossa ate n'abo munange beebaaniriza munange ate abasibe abavudde ate mu kkomera abamazeyoko akabanga naye nga bwe kiti munange ate bwe kitambudde kakati nno omukulu Bobi Wine munange abagabudde bambi wali ababadde baliko obulemu kw'ossa ate n'okubayimbiramuko n'oluyimba munange ate olubabudaabuda. Yes, there are days when the sky's not blue and everything is a sign of doom. Trust in God and believe in Him. Trust in God and believe in Him. So go on, one day everything is gonna be fine. Everything's gonna be fine. Someday everything will be alright. One day everything is gonna be fine. Everything's gonna be fine. Someday everything will be alright. I say you will over. Muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga bw'olaba akatambi kano Bobi Wine abadde abayimbira kosa n'ebyo ebifaananyi munange ate ebitwedinze ebyo nga woobiraba munange abadde abagabudde wali ate emmere ebyokulya ate wali wonna naye nga weekiti munange ate gubadde omuzigo mwereere kitambulidde ddala bulungi nnyo ku sayidi eyo era nga bw'olaba ebifaananyi ebyo munange ate wali kakati nno bwekiti munange ate bwe kitambudde make sure nti no osubscribinga w'obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo nezi update endala bwe kiti.